Yo, yes, good morning. How is everybody? Mugamba mutya baganda bange, mugamba mutya. Everybody, how is everyone? Mbalamusiza konyo. Nechira musechirunji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lero, mbalese de topic. Lero, twina topic. Tugenda kuogera how to start a wholesale. Lero, tugenda topic ya fiyolwa lero egenda kubera mainly on how to start up a wholesale business. Wholesale business tugenda kuba nayinga to describing even to ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. So oye na ayagala okulaba eduka how you can start up a wholesale business kusabo berenga otega maso video yano wene gwera yo oja kubo otegede how to start up a wholesale business. Pozi nkusaba nobu umbe fubwa na madala video za fezino kusabu berenga o subscribing, kusabu berenga o commenting, nga o sharing akone wano such that information toji sigaza nanga katono kemfu nako fubwa nyokulaba at least I share it with other guys. Now wholesale business eno business eja kwetagisa okubanga ina sente era nsubira omuntu eyandiyagadde okubera nga tandika wholesale business kusabobere at least nga oina ekitinenyo obukadde 15 okudda waggulu 15 10 n'okudda waggulu oja kuba osobola okubera nga okutandika wholesale business. Now ngale tunatandika wholesale business yafe ojisino kusoka okumanya ebintu bino oyino kutegera kibaita chain of distribution. Chain of distribution eri bweti kwegamba chain of distribution gwe mutendera engeri ebintu gye bitukako ku final consumer ebintu bwe bibera manufactured with the manufacturers bigenda kuba distributors ababitambuza babibe bakuba distributors bigenda kuba wholesalers babiva kuba wholesalers bigenda kuba retailers bebana abatunda kamukamu wholesaler yonatunda ekiramba then babiva kuba retailers bigenda ku the final consumer. Final consumer ye muntu akozesa ekintu ekyo era ye end user wa product. So oyino kubeda nga omanyi chain of distribution. Kati guo mulimo gu, you want to be a wholesaler. Ochitegera. So kusabo bede nga otega amatu, otegere bichi byoyino kubeda nga okola, okubeda nga osobola okutandika wholesale business. Now, nga tonakola chintu kyonna muganda wange. Ngoyagala kutandika wholesale business soko registering a business yo genda mu mateeka registering a business yo obere legally registered ngomaze nokusasula omusolo lwaki kino kigenda kuyambako okubera ngofuna integrity ogenda kubera ngofuna obwesigwa between different companies okubera nga basobola kuwa ebintu okitegera muganda wange bono berango li registered oja kubera legally mateka nga bakola ki nga bakumanyi. So tipu esoka wandi bado ino okubera nga oli legally registered ekintu ekiso ekyokubiri find the market of your product bintu ki byoyagala okutunda bintu ki byoyagala okubera nga odiringamu. So making a sure at least ofuna ononya market ononya akatalika product y'ebintu byo fuba nyo kulabanga ofuna ba dealers abatunda ebintu byo genda okubera nga okola ki ng'otunda ekintu ekirala find the store dealers kwegamba ba store dealers bano balinga gaba distributors bibana abantu abajja ebintu on factories bibana abantu abajja ebintu ku factory price ne babiranga babitunda. So oyina okubiranga obamanyi. So kati babiranga ogudde wedduka alyo fuba nyo kulaba at least ng'ogenda ofuna contacts za abantu abo ba
store dealers abatunda ebintu ababiguza ba wholesalers. So oyina okubeera nga oyina contacts zaabwe such that ebintu bwe babikuweddeko obeera osobola okubakubira then ne bakuleete ebintu byo. Ekintu ekirala, noonyereza nnyo ku ba retailers beba n'abantu abatunda kamu kamu kuba bwe bagenda okubeera nga bagula ebintu byo. So kyandyetaaza okubeera at least nga you are having contacts of your retailers kuba ogenda kuba ofuna ebintu. Bumalo kufuna ebintu then ngobikuza ba retailers. Siganye bajja kunonya. However, bulibofuna, bulibo creating a bond, nobiranga you are communicating with them. Kijja kuyamba nnyo kubera nga at least otunda ebintu. Kitegeera muganda wange. So, kyandye tagisiza nnyo okubera nga you are having contact with your what? With your retailers. Ekintu ekirala, competition, studying a competition. Soka nga tonna kola kintu kyonna muganda wange. Bobo mazeno kufune duka wawo gendo kubera nga oteke ebintu byo ngoteka store yo ya wholesale. You study the competition. Soma competition abantu abaliwo batunda batya. Abantu abaliwo stock wange ali how is it going to out compete nsobola kuba over competing oba ban competing oba bansinga. So oyina kubera nga at least omanya the competition kuba business togenda kubanga ojikola weka. Kino kijja kuyamba ku kubera nga ofuna ekifo ekirungi wawo noteke business yo babirenga basobola okugula ke ebintu kuba ebanga lyo malango ine ebintu bingi kukakasa banji bajja kuba bakwetanira nnyo kuba baina mentality enti abantu abatunda ebintu bya wholesale babira tebaseera kubanga baina ebintu bingi babira basalako on discount. Ekintu ekirala, be loyalty with your be loyal with your dealers. Bera muntu mwesimbu, bera ne integrity. Omuntu waba akuwadde ebintu, let's say omusubuddeko ebintu bya million 5, then nakugamba nti balance wange omwaddeko million 3, nomugamba balance wange million 2 nja kujja munaku nga 3 speaking. Bera muntu wa mazima, oberenga osobola okubeera nga okwatagana ne ba dealers kuba kino kijja kuyamba kukubeera nga bakuwa ebintu on credit then ngosasula. Bonobera tosasula babira bajja kudduka ku muganda wange. Kitegeera muganda wange. So bera nyo real, bera muntu wa mazima, bera muntu wesimbwe amazima ne Bible yochogerako ngajja kufula oweddembe. Ekintu ekirala, use point of sale systems. Point of sale systems zino zijja kuyambako kubera nga you are tracking sales. Zijja kuyambako abatuzenga batugoberera. Nina point of sale systems zen describing mu chiku chaneno. So kusabobirenga odeyo emabega bo batonalaba video, genda waliyo video ya Loivice point of sale. Batia wosobola tracking a business yo, oberengo okimanyi nti togenda kola losses. Oberengo okitegedde nti leero ntunze let's say obukadde bubiri ninako emitwalo gyange 5. Use point of sale because sino point of sale zijja kuyamba ku kubera nga tracking your sales. Oberengo otegeera nti nasubudde ebintu bwe biti, ntunzeeko ebintu bwe biti, nkoze kama goba bwe gati. Oberenga you are conscious ng'ebintu si byakwerimba nga it is real. Kitegeera muganda wange, mu business tebeerimba. Business it is all about reality. So oyina okumakinga sure nga sente z'okozo zimanyi, sente z'ofulumizo zimanyi, bobeera ng'okoze losses ng'ozimanyi obe okubeera successful mu business. Okitegeera, banji bakola businesses nga tamanyi sente za spending, tamanyi sente za ingiza. Okitegeera, nabeera nga at the end of the day oba at the end of 3 years business egwa nga tamanyi na kiki asula business. So point of sale mulembe gwa technology muganda wange, beera ng'okozesa technology obeere nga osobola okutegeera nti leero nkoze amagoba oba leero sikoze.
Now, kati ngenda kuwa tips on the products ebintu byogenda okubeeranga otunda. Ebintu byogubeeranga genda okubeeranga olilainga on kuba ebintu bino biwenda kuba bitambula nnyo. Okitegeera. Kusaba obeerenga osobola list yeno wammanga. Kusaba obeerenga osobola sukaali. Kusaba obeerenga osobola butto. Kusaba obeerenga osobola rice. Kusaba obeerenga rice mulimu Pakistani, mulimu kaiso n'ebirala. Kusaba obeerenga osobola obuwunga. Kusaba obeerenga osobola engano. Engano mulimu ebika bya njawulo, waliwo azaamu, pembe, dei ne blue ribbon. Kusaba obeerenga osobola obuwunga bwa kasooli. Kusaba obeerenga osobola soft drinks. Sino Coca-Cola, Pepsi. Nkusaba obeerenga okola general merchandise. Ng'okola ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Engano, ebintu bingi nnyo, amajaani, ebintu bingi. Nga bw'obimanyi, I know you know everything. Kuba ebintu bino ogenda kuba ng'obigula in boxes. Mu boxes ez'enjawulo. Colgate, bintu bingi. Byosobola okubeera nga osuubula. So, nandikwetaze okubeera nga okolagana ne companies ez'enjawulo. Zino zingenda okukutemera. Okubeera nga osuubula ebintu bingi. Nkusuubira agenda okutandika business eno ng'olina obukadde 15 n'okudda waggulu. Kitegeera, kuba business eno, olina okuba ng'olina ssente, olina okuba nga weenywezezza muganda wange. Kati, ojja kwetaaga okubeera nga ofuna ba distributors aba different companies zino wammanga. Ojja kwetaaga company ya Unilever. Company ya Unilever, bano batunda ebintu bingi, batunda biroiko, blue band, bano abantu ababijja ebintu okuva Kenya. Ye supply company ekole Uganda, bagiyita Unilever. Ojja kwetaaga mukwano distributor. Bano ba mukwano basuubuza ebintu bingi, sabuni akozesebwa, waliyo sabuni wa mukwano, waliyo sukari, okitegeera, kachira, abo bonna dizamu different distribution companies zojo kubanga okola chi nga wetaaga plastic ye no wa mukwano oyino kuberanga ofuna distributor wa mukwano oyino kuberanga oyina distributor wa bidiko company kuba ono ne bidiko company na yaina ebintu bingi byatunda ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo kugeza buto sabuni oyo sabuni wa White Star akozesebwa company jibaita bidiko Rocky oyo mukwano kitegeera kati oyina okubeera nga ofuna ba distributor baki ba bidiko then waliwo company ndala bajita African Queen eyo nayo company oyina okubeera nga oyina ba distributor bayo batunda ebintu bingi ba distributing ebintu bingi so osobola okubafuna contacts zaabwe ne babeera nga basobola okulekera ebintu obanga omaze osasula ebintu then oyina okufuna distributor wa maganjo ebintu bye bitambula so oyina okubeera nga ofuna distributor wa maganjo bayo batunda obuntu obuwunga bintu bingi balina n'engano gye batunda so oyina okubeera nga ofuna distributor wa maganjo then waliwo distributor wa nice plastic murana omugenzi murwana oyina yatambula nnyo mu maduuka kati waliwo companies endala zosobola okubeera nga okwatagana nazo ezitunda sukaali kitegeera waliwo sukaali akolebwa abakinyala waliwo sukaali akolebwa abakashira waliwo sukaali akolewa abalugazi these are different companies zikola sukaali ya Uganda so bwofuna distributor ngosobola okufuna naye contact nobira ngosobola okwatagana naye abasobola okuyambako okubeera nga okola stock nofunako amagoba wadde toyina sente nyingi naye abasobola okuwa ebintu notunda in return nozayo sente zaabwe
so kijja kuba kikuyambako okubeera nga osobola okugaziya business yo wadde toyina sente nyingi. Kati muganda wange, kombe omaze okukola ebintu ebyo wammanga, olina okubeera nga okola ebintu bino wammanga, okubeera nga oterika business yo okubeera nga successful. Make record keeping, beera ng'okuuma ebitabo, beera ng'okuuma ebitabo otegeere nti leero nkoze amagoba, leero sikoze magoba. Kitegeera, tojja ssente mu bizinensi muganda wange. Bw'okola bizinensi eno kusaba, bw'oba okoze amagoba, amagoba togalya, amagoba gakole galekemu, gakole multiply effect, gabirenga gasobola okugaziya bizinensi yo. Ekirala, beera ng'ogulawo mu budde. Bwe basaawa emu, beera ng'oguddawo saawa emu, then bw'okuba kugalawo saawa bbiri, beera ng'oggalawo saawa bbiri. Bwe kugalawo saawa emu, beera ng'oggalawo saawa emu. Abantu beere ng'obamanyiziza nti ono obudde bwe buti abeera guddewo, obudde bwe buti abeera gaddewo. Identify your clients. Beera ng'omanyi ba client bo be baani. Wholesaler ba client ba bagenda okubeera nga basinga, bagenda kuba ba retailers, ne ba final consumer. Wholesaler togana kutunda retail. Kitegeera, beera ng'otunda wholesale then ne retail kamu kamu, kuba kijja kuyambako okubeera ng'okola amagoba mangi. Ekintu ekirala, be with a good customer care service. Beera nga ba customer bakwata bulungi. In business, customer is the boss. Customer bwe n'omukwata obubi ajja kugenda ewalala, because the competition is high. Ekintu ekirala, purchase genuine products. Beera ng'ogula ebintu ebiri ku mutindo, beera ng'ogula ebintu ebirungi, ojja kubeera wettanirwa nnyo ba clients. Kuba bwe n'obeera ng'ogula ebintu ebikyamu, ogula ebintu ebibi, abantu bajja kudduka bagende ew'omuntu omulala agula ebintu ebirungi. Ekintu ekirala mu business, weewale nnyo ba bad debtors. Weewale nnyo abantu abatasasula, abantu bazibu bakutegeera. However, omuntu bw'abeera ng'akoze mistake, nga akoze bubi, nga omulaba tasasula, so beera ng'obeewala. Nawe gwe kenyindi, beera nga osasula bulungi baki ba distributors bo. Kuba bono beera nga tusasula bulungi ba distributors bo, babeera bajja kuddukako. Okitegeera? So beera nga okola tips ezo waggulu. Nkulayirira muganda wange, bono beera nga otandise business yo nga ya bukadde 15, ebbanga lijja kuyitawo lya myaka 6, wali bambulira kikyoba otuvuuse. So nkusaba muganda wange, oberenga otwala ebintu bino serious, kuba bikola ate bitambula. Kitegeera, and the purpose of this channel is for economic independence of our people. Our people not to live as slaves but to live as entrepreneurs is the theme of our channel. So nkusaba muganda wange n'obwombeefu obwannamaddala, kusaba oberenga osubscribinga ku channel ya feno, and don't forget to put on the bell notification button such that omulundi omulala bwe naaba ntaddeyo video ojja kuba tomissinga out. Mbaagala nnyo mikwano gyange, mbaagala nnyo baganda bange, mwe bale kubeera nga mu olabye video eno. Nkusuubira olina ky'oyizeemu, ate bw'obeera nga ofunye akadde nkusaba obeere nga osharingako ne banno, kuba nja kuba ndeeta videos ez'enjawulo. Zino business olumu nange sizikolangako nengera nenkola research. So nkusaba oberenga osubscribinga, oberenga otekako bell notification button such that omulundi omulala bwate bwe naaba ndeese video endala nga ngeze mu field gy'oyagala. N'ekirala, beera nga okomentinga, beera nga otekawo comment ombulire business ki gy'oyagala njogereko, business ki gy'oyagala nkoleko research. Nkusaba beera nga otekawo comment, nkusuubiza nja kubeera nga nkola research on the kind of business gy'oyagala njogereko. Okitegeera, kuba business gye njogedde oyinza okuba gwe togyagala, olina business y'ekirooto kyo. Kusaba obeere nga okomentinga, nja kubeera nga nfuna akadde ngende nkole research, nja kubeera nga ndeeta tips on how to start up that business gwe gy'oyagala okutandika. Okitegeera,
So kusabu berenga o commenting ao business eyo nja kola ko research. Mwebale nyo kumpuliriza amanya gange sigadde ndi Isima ono kusifo online media. I sign out. Thank you very much.